Yes, omulogo wa Brian White wetogera akola baramo asangidwa anefulufiga mumotoka ngaberi gomba. Tukwanuiza natela kumukutu kwa feo mungazo kumanyikidwa nga Uganda mukamoli. Subscribe, guatana bango subscribing, ategu ya subscribing, angama to big up on yourself. Wewele kumanti o subscribing on Tumblr, fina manye ndobo suma pita ntambi chimso, Rich Boy and Max Udi Jr. Muganda wange kugamba nti gwa singo kubera nti obera musisi mwene langa wewele kwe kumina wano mpola mpola. Agaka gwao, chitelezo kumanti omugaga, atenga promoter, atenga enanyini red yemu saidi zenti ndeyo atenga ate ye nanyini marketing agency emu kiasi dokumenti ya manyi mugwanga atenga ya kulembeda Amos project nebisigaddeo omukuru amanyikidwa nga Baramo Barugahari agakagwa ugaraga nga bwe bamusanze yeligomba ne fulufiga mu motoka atana kunyoche uniso kumanti Baramo omusajja ono abadde ye fulambu wakitiibwa nokumanti ye fulambu ayamba nyo abantu especially abayimbi n'abantu abagala okutuukira president nti abayamba nnyo nakulwalira mawulire gava yogalaga ng'omusajja mukulu ono baavaayo anangasa like gava yogalaga ng'omusajja mukulu ono bwe bamusanze side ze ntinda eri ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga full figure nga bewaako obanga banyumya akaboozi obanga banyumya emboozi z'ekikulu Baramo ono ne full figure akubiddwa ekifaananyi ng'ali mu t-shirt ya Baramo eya orange yebikuba eyo Baramo zatera nnyo kwambala asono lwekyo bakikaza ko t-shirt ya Baramo asangibwa mu t-shirt ya Baramo nga agazikibwa nga awanise awanise skirt ze ziri wakulu ng'omukulu nga mbu amuyita wansi kino nno kitandika okuba nti kiraga nti omukulu Baramo abuligwa yamba kirabika asooka kuba nti amusaba tujjukire nti Donizera yavaayo emabega kaawo n'agamba nga Baramo bwe yamusabako era nga bwe yadetingako Baramo era nga Baramo yamukuba ekifaananyi ky'akasolo ke for today's case ngenda kukyogera ekintu nga bwe kiri because afena akyemanyi wano tuli above 18 ate nga nebobanga oli below 18 waliwo kye bayita straight talk Baramo like musajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Donizera yavaayo emabega kaawo n'ategeeza nga Baramo yakwata essimu ye mu 2013 n'akuba ekifaananyi ky'akasolo ke ng'ayimye n'akamusindikira so n'olwekyo Baramo nkuba nti asindika ebifaananyi bino Donizera yabikwata n'abiwa Big Eye Star Boss era nga Donizera agamba nti baali beerya ne Baramo saidi za Dubai oba bamitinga ne Baramo e Dubai so nekiba nti beekwata mpulampula lunaku lwaleero alinga bebena Donizera okubyogera abantu abasinga balowooza nti oba awaayira oba Donizera oba alina ekikyamu ku mutwe ng'abantu basinga okwogera kuba bakozesa nti abasinga bagamba nti Donizera akozesa kokaine ebisigaddeo mu bimukuba n'avaako naye ng'ate olwaleero getusigadde nga gavana kiteerezo okuba nti Baramo mbu buli mukyala especially abakyala batera okuba nti ayamba nga abatwala mu state house n'okubasuubiza okuba nti aba meeting sa pulezidenti mbu asooka kubasaba recently twamulaba ne Bad Black era nga tetumanyi byafaayo tulinze Bad Black katunyumize emboozi oba Baramo mambi yamusabako oba tamusabanga kuwe twogerera Baramo asangibwa ne fulufiga nga beligomba mu motoka kino kitegeeza ki nti Baramo yabadde ali behind owabawala bali abastera ababadde bakuba Brian White nga abagamba nga Brian White bwe yabakwatira ewaabwe simanya n'abayisawo bina abatulugunya n'ebisigaddewo era nga bino byonna kitebeza okubamba mukulu Baramo yabadde abikola okuba nti atanishinga erinnya lya Brian White n'okuba nti amufiiriza akasente nawo tetumanyi mukulu Baramo Barugahari kyagenda kukola because amuwulire gava yogalaga nti bamusanze ne fulufiga nga beligomba mu motoka era kiraga nti si bwe kusosa okuba nti beligomba wabula bazze babikola mpola tujikire nti fulufiga y'omu ku basajja y'omu ku bakyala abakyasinze okuba nti baagala nnyo ebintu bya sekisi era nga kiteereza okuba nti akoze buli muli serebu yenna kugata n'abasuubuzi b'omu kibuga recently fulufiga yavaayo n'agamba nga omusajja mukulu amanyikiddwa nga bajjo bwe yamuzaalamu omwana era nga tamulabirira
Musu full figure kikabanga akatega okukubanti azana musajja abagaga agenda akagazi ya mpula mpula bitwogerera full figure avuddeyo anagamba full figure ne Balamu amawulire galaga nga webasanze nga beligomba binono nebirala byobosanga mu mawulire agaddako sigade ntabi Jimso follow us on Facebook ku Santambi Jimso then ku Twitter Jimso 16 atuma demo comment yo following page yafe ku Facebook mankindwa nga Uganda mukamoli subscribe Now you're subscribing. Big up on yourself. Full figure. Akawe demu butanga yegata na wasaja. Lero kamera zimukute. Sima nyibu agenda kubayo na yeye woze kula. Birenga da. Funu komisango guno kubacha alimbensi. Pandange bulirobu ma Bobby Wine. Akasaja ka Bobby Wine. Obaka logo. Fune chintu nechikula bisanga. Tolina chogenda gamba gwange. La full figure. Wadamu na gamba gwange. Chidwe chila la gwe. Bana yugana nebachikiriza. Njaka kasanti full figure. Figa mulogo ba wamanyi banange ka Bobby woka wala mpa muzeyi kasajja ka amanyi full figa Balamu baba kute beri gomba yano tizo kubanga Balamu naye agenda kuita obatu nga brand wetu yatula bako ne full figa naye aita obatu binaye bidala nibo ni episode za vezida kosikane ntamijimzo babae.